Yengira minibus to ayemo, totia just kunyumiamo. This is not a panda gali, basi ya biro wozo si masali. Kundi no ya mkwana, amaguru gomiga kono. Amaguru gomiga. This is a kita yengira basi to wole le dobo zidio. Keri kwe mbura. This is the minibus. Bus, conductor. Minibus. It's an open mic, passengers chosen right, where we can bring the we know the life. No topic off limits, no gimmick specific, giving a voice to the people for a minute. Minibus, Chogereko. Kule founder of Kennedy TV, wantu kwa nizanyo Minibus, Chogereko, parliamenti etambula. Kuli unako, kufanji ya program unako uluwa lero, na mzanyo funa tami Juliet, elanga ngine. Ngabili Joe Dixon, zizi. Oralero tuena kubaganya ebirowoozo ku kiteeso ekyateereddwa mu Paliyamenti era nga kino kyaweereddwayo Oweekitiibwa Benny Namugwanya era nga ne State Minister wa Kampala Capital City Authority era nga mu kiteeso kino bbiru eringa bbiru yaweebwayo dda mwaka gwa 2015 naye ne bagijjawo ne bagiteeka mu kabada naye yazzeemu n'agizukusa bupya era nga ebimu webiri mu bbiru eno kyekyokuba nti Lord Mayor abeere ng'alekerwawo okulondebwa abantu wabula ba councillors abali mu kansu bebabeeranga bakola ki nga balonda mmeyo olwaleero abateesa baffe bo bagenda kuba batubuulira ku endowooza zaabwe ku kiteeso kino eky'abantu okulekera okulonda Lord Mayor abeere ng'alondebwa ba councillors mu kakiiko kali kansu bana ebibuzaabuza naye nga byebyo abateesa baffe bo ka batubuulire wesokulinde State Minister State Minister for what? Kampala Capital City Authority ate gundi akola ki medical ye minister. Okutosa agamba mu Lord Mayor omujjebo abantu basimbiza mu layini balonze ate n'obuyinza bw'abantu b'obutuuti si bwe kiri ogambe nti Lord Mayor atandise kwaniriza abakubagenyi abagenyi abato okuba ng'ayinako kaŋŋambe entambula yaabo balina okuba nga agitegeddeko tajja kuva bufyeri nti baneebisaiso mbala batugenda kubeera waneeno nga tamaze kufuna mulamwa mani muleesewo n'akola omulimu ogwamulongo omukuru omulimu gwakola Lord Mayor kwaniriza abagenyi bwe bagamba kati gwogamba engeri gyagenda okwaniriza abagenyi kanso ebe mulonda oba ffe tulonda nayaniriza abagenyi bakijjo bateekewo oba minisita Betty Kamya oba yonna mugwanya ogambe kya Lord Mayor kiviireo ddala bakijjirawo ddala aya basi no basi nange nesiimye okuba omuteesa olwaleero nze ku lwange constitution yateekawo buli mukulembeze yenna analondebwa nga bantu generali kaakati ate bagamba batya nti nno bakansala be baba bamulonda ng'ate naffe ffe tubalonze wekitegeeranaye ng'ebyobufuzi bya Uganda si bya mazima kubanga nabo bennyini tubalonda naye nga nabo beeyisaawo mu ngeri yaabwe abamu kaakati oli bwamulonda ng'ate nze saamulonda kiba kinyize ekitegeera kaakati kisigale nga tuffe tulonda kubanga constitution yasalawo nti buli mukulembeze yenna anaalondebwa nga bantu tukyagenda maaso tulina bannayuganda nabo bwe twasobodde okwogerako nabo era nga bannaffe bano bo bateesereza bwe luwa basi katulabe bwe kyeboogera ku kiteeso oba ku proposal eya Lord Mayor okutandika okulondebwa ba kansula so si abantu era nga bannaffe bo boogera bwe bati.
zishikiriza kubanga eh baba bo baba bakikoze bonga bo abantu baba tibakoze echi baba tibakiriza tengo meya abagena fuga abantu obuyinza bulina kubera mu mikono gy'abantu mulamwanze tegwandi badde mwani alondani chandi badde ku muntu chikachi gwe tulonze na biki byakoze byo bikoleddwa era bikoleredde mu system ki cheche chinzo okulungamya service provision ne ku bantu baneno yendowoza yange ku nsonge eyo tasola kulondeli asirukago kuba niwe tumulonda tasola kuyingira mu ki mu office era bamugoba mukati yande tagisa na ronde wachi bakansala olwalero oyinza okutema ettabi ku otudde manyani bumanyante ettabi lyote myo jja kugwa nalyo tosobola kwate kusigalayo waggulu singa katanda eteke eryo ne balikkiriza manya nti ne bakansala nabo bajja ddugenda tweyanziza kukyagenda mumaaso tugenda nti ebbago lino singa liba liyitiriisiddwamu bulungi nnyo kiba kitegeeza nti meeya ekiteeso sabi bakyabaga singa kiba kiyisiddwa kiba kitegeeza meeya agenda kuba akulira kakiiko abeera akulira kanso ekitegeera aba takyakulira ki tatandikira ku kulondebwa wano ffe obula asooka kuyita mu kamyufu ng'akakiiko ke okitegeera n'alyoka atuuka waggulu ffe naffe ne tumumanya ati ono byandisigaddeyo mu bantu kubanga omuntu oyo aba alina regulation nnene nnyo nti avudde mu kasengejje akasooka n'adda mu kookubiri te n'ayingira ne mu kookusatu kuba nnawulirako nga bagamba ne waggulu eri kati ng'omukulu Sebagala banya baali bamuwadde portfolio manya biki ebyo baduke ne bagamba nti ate era tasaanidde wadde namwe mumuwadde kati wiki minizi nti yayita mu mitendera emeka esatu naye oto omutendera ogwokusatu gwe gwamusuula kale road mayor yandisigadde alondebwa bantu ekitegeezo mukuleeta kirisigalana kya mmeya kulekera okulondebwa ki tuka tule kuva wanama w'abantu kyogereko mmeya mugende maaso n'okumulonda oba tumulekere bakansala baba bamulonda balina ogwo omulamu ogwo gwe muleese mulungi nnyo kubanga tulinga abali mu katimba bajja kutunula na kutuwa ddembe balinga abatujjako eddembe lyaffe bajja ne batugamba mwerondera omuntu gwe mukola ki mwagala tumulonze bali eyo mu katimba kwabwe mufomu bbeeya kye yali tukoledde byalina okukola ebiseera bigenda mmeeya talina kyatukoledde kati beti namusango atugamba mbu tujjeyo mmeeya bo bamulonde simanya bakansala nga nabo tulonda balondi tuba tukyemuya bannange nze bigambo byange bitono esebo kyogereka mubutuufu ekyokujjawo loodi meeya kuba kubeera kiringa kiteeso kyakujjawo loodi meeya si kirungi si kirungi lwa nsonga gavumenti ekolebwa bantu etondebwa bantu ate era eteekebwawo bantu kati gwe wookeera n'ogamba nti kuba kiri ekyogamba nti bakansalazi balondenga mmeeya ekyo kintu kyangu nnyo omuntu yenna okubraibinga bakansalazi baba bataano tebasuka tebawera kkumi kyangu nnyo okuba braibinga bo ne balonda their favorite gwe baagala kakiba kiraga nti esente ze boonoona mu bintu ebyo zaalibadde zikulakulanya bantu ba wansi balemye okufokasinga ku bintu ebirina omugaso ng'amalwaliro amasomero juzi nalaba nga bagalawo amasomero aga gavumenti mutuufu nga ne balaba n'erya private lye baggalawo ng'erya private lye baggadde lisinga n'erya gavumenti lye baggadde kati ebyo byonna baagala kukola ki kujjawo meeya kubeera nga buli lulonda they put their favorite in the seat tweyanziza omukulu nankulu w'ekibuga kino omukyala Jennifer Musisi ye bwe yatuukirirwa yagamba ye tamanyi kigenda mu maaso tannawaako kyamanya nti oba ekiteeso kyakomyewo mu paliyamenti oba nedda naye nga yakulira ki
ekibuga kati ate ye state minister kwegenda oziramu amikyagambye bintu ebitegerekeka noza naye gwe wabyogeretamanyi ate tulina state minister ate ye afuddeyo ate ng'akulira ekibuga tamanyi twayogeddeko n'omulala omukugu ono katabe ye noza nabinyonyola okutusinga era nga ye Kennedy Okello nga ye KCCA Lord Councillor for Nakawa katulabe kyayogera. Well, the proposed amendment bill that is being brought, that has been tabled in parliament, my honest opinion is that, first of all, this is a very defective bill. It is so defective that if I'm to put its level of defectiveness in terms of percentage, I would say that about 99% it's defective. We have to recall that this bill was brought prior to the elections of 2016. And effectively, what the bill was supposed to achieve, it was shelved off and we went into an election and the leaders of Kampala were elected. If the bill was being brought to cure the administrative challenges that we have in Kampala, it would be understandable. But for you to bring a bill to try and remove power from one group of politicians who are in this case elected and vest it in the minister, in my view, I think it's not right at all. As such, I would like to suggest only one, two things. One, that first of all, this bill be removed, be withdrawn as soon as immediately, actually. And two, that the issues within the KCCA Act, the current act, are issues that needs to be resolved, not necessarily by bringing another law into place. The law already is there, and the law clearly stipulates what each and every player in the act is supposed to do. Furthermore, I'll just give you one defective part of this bill. If you look at the bill, for instance, it describes who a councillor is. In this case, I would be a councillor in the council. But it goes ahead and tells you all categories of councillors. Says there will be an urban councillor, there will be a ward councillor, and it goes ahead and tells you there will be a village councillor. In that case, that's the LC1. Then it puts the qualification of this very councillor at A level. In effect, what this bill is saying, that even the LC1 chairman or any other person who wants to be in that council must be holding an A level. And seriously, you see that that is depriving the people of Kampala of their constitutional right to elect their leadership. Our constitution is very clear on the matter, that the people will elect the leadership. Now, you can't say, for instance, that Kampala, because you see, Kampala is not an authority per se, which has a board and all this. Kampala has the board of Kampala are the elected leaders. Now, you want to wish them away? You want to deprive the people of Kampala of their constitutional right? And of course, as elected leaders of Kampala, we'll stand with our people and do all what is in our means to stop this bill. According to our state stable, Renzo, human rights yabantu baino kusukuru na mea. In Article 1, mu semateka igamba people power. In Article 1, ruba siri. Mwoshume semateka. Ibo gamba te right to chite kubantu. Abando mea. Whatever councillors balomiba mea. Ruba balomiba mea. Chila bika kuya. Waba chila bika wumu bantu. Whereby I take my rights is about to the ground. That's my opinion.
abatesa abafuba lebotamule nabo onakola lero kuchikwatagana ku kiteeso ekyatoleddwa mu parliament buto okulaba nti ate munaffe Lord Mayor alekera okubanga londebwa abantu abenga londebwa ba councillors atesa afaboga lindeba kids naye nakyabambaga babivaawo bifirewo ddala kuba bubala batulina mu katemba tebakyabitegeera naye nga nabo boyina kyogamba twakuterawo omukutu guli gwosobola okusinziirako era nga Facebook page yaffe twa Members Uganda omulamwa twagutaddeyo dda gendayo otuterewo ekyolowooza mu kiteeso kino ekyabantu okulekerawo okulonda Lord Mayor abenga alondebwa ba councillors kati omulemu tovaawo tuyina ekitundu ekyokubiri naye nga tukyagenda maaso ne mini bus kyogereko